buli enjiri ze Qur'an mulimu Bible kayalenga buli kitabo nebina kirina gwe kyakkako ekibuuzo Bible wembamugamba nti kyabo kyakatonda yakisa ku nabbyali nebamuzandika ti Bible kitabo kyali konze ekibuuzo kyengenda okwanuka Firimoni emu 19 baagenza okusoma nti nze Pawulo nzeepandisa ekitabo kino n'omukono gwange kunze Pawulo yakiwandika ate yatuma Pawulo teyali katonda nebambuuzaani kunze mbuuza Pawulo bakolisa ekyokubiri 12:6 Pawulo agamba kyenava mpeebwa eriggwa mubiri nze Pawulo mbeere omubaka wa sitaani sitaani yatuma Pawulo abasamba peta kibira bali bakutte ku sitaani onje enenjiri ya 2:18 kale musuma nagamba nti nange emboza onze mbuuza kali ani yawandiika Qur'an konze ligendo olondeku nebagamba totutawanyanga ate era kuwonya kuwagende kubyanu kati yanukulira ddala kukwata Qur'an 8:11 Qur'an basiramuwulire yomba Bayibuli eyagiwandiika Pawulo Firimoni emu 19 bakolisa ekyokubiri 12:6 sitaani nga yamutumye kati ani yawandiika Qur'an wulira 8:11 nedda ddala nedda ddala Qur'an yagamba nti nedda ddala bwekyo si bwe kyalibadde mazima yo Qur'an owulira mazima yo Qur'an byo bigambo byakubuulirira ebitonde kerera oyo ayagala ajjukire katonda nzigesefe ddayo waggulu nedda nedda ddala bwekyo si bwe kyalibadde mazima yo Qur'an byo bigambo byakubuulirira bitonde oyo ayagala ajjukire katonda oyo eyamukola okubuulira kuno kuli mu kitabo eky'ekitiibwa ekisitufu era ekitukuvu ekiri mu mikono gy'abamalayika abawandiisi kati origino yawandikibwa baki kati nebijjamu fotokopi takbir enjawu nebagamba nti kati awootegere ekitabo kyakatonda tukubika gikwate Qur'an nebagamba nti katonda bwatuma bamalayika bawandike Qur'an ne sitaani netuma Pawulo awandike Bayibuli tubiteeke ku minzaani malayika ne Pawulo baani abaasiga okuwandika obulungi sula tinisa yakuna aya 23 olina ku Bayibuli yegikwate naawe mbikulira abapolisi ekisooka 7:3 ku minzaani basiraamu mugenda kuwulira oti 23 soma kyazizibwa kumwe Qur'an yagamba nti kizira kumwe okuwasaba nyirammwe kyazizibwa kumwe okuwasaba bannyammwe kizira kumwe okuwasaba nnyammwe ne bawala bammwe tobasa maamawo nebanyirammwe komaawo kati Qur'an egambye tobasa maamawo wadde muwalawo bakolisa ekisooka 7:3 egambe ntya kati Pawulo yawandiika naye bwata naye omuntu bwalowooza nga takola bulungi nomuntu alowooza nti takola bulungi muwala we bwewetegerese osome bubi dawe ongezeomuntu bwalowooza nga takola bulungi muwala we obanga ayitiridde obukulu omuntu bwalowooza nga takola bulungi muwala we obanga ayitiridde obukulu akolenga ki akolenga bwayagala takola ki ayonoona okiraba kati Qur'an egambye bawasa muwalawo Bayibuli yegamba wasa muwalawo tayimukipa bamuwa omuzira oli waddiini ki ndi mukulisitaayo Qur'an ne Bayibuli kiriwo ekisinze Qur'an kawasa muwalawo Bayibuli wasa muwalawo nagamba nti abasiraamu mwatumezi kwe musumba nga batumega bata nanagamba niyamugambye gwosobola okuwasa muwalawo ate nigeomebuuza musumba kwene musumba okunyira okukyalaaaaa ye Qur'an yeri Qur'an nayo gyegambye nebatakisa mu nsobi yonna senga ebyo byali mu Qur'an walibuzekoiabai basiraamu gammaliriza namaliriza mulabe wano wetulaga bakara aya yakubiri nawe mbikulira Yeremiya 8:8 bakara egambye mwambirize abaseera
kati weba wale wapapulabuwa kuteko ni mjia kusumawo mbaka mazimekusa mazimekitamo chino Qur'an tejiri mkubusa busa mcho kubaka cha veri katonda nga cha kurunga miyamo abacha katonda ulida Bible kama wiki aha mkana mnanga ee mwagera mchati tulina magesi Bible ya kama mwagera mchati tulina magesi tulina magesi damu kama kwa nafsi osemie mwumi mwagera mchati tulina magesi aha nama chakadamu kama kwa nafsi ee Nila ekaramu. Aha. Nila ekaramu yeyobulimba. Yama wandisi. Wandisi. He. Mitalibi amazima. Mwuzo mba wandika mitalibi amazima. Kwa nama ajimusila. Kati ya karakama anti baibuli ya limba konze ya limba. Na mbambu zisa baibuli ya limba chile. Niangi nima kama ni ya kano kulimba. Nima kama anti kandona. Elimi ya nyakumi. Elimi ya nyakumi. Nyakumi. Katonda ya kano kulimba ne ulira. Yangu ilisa. Waga machemvanyo, mukama agamba chemvanyo kera nchuwowe. Ayi mukama katonda angoli imbye nye sene. Anya asimbo kulimba, katonda wa Bible. Waga mamusira. Bible ya limba kuzi vivyo. Okumanye limba amusi muendemu. Amusi agamba nalaba katonda, nga imi hide magbali gechoto, nga yoto umuliro. Jare ya mulaba. Katatoba agambi ya mulaba kuzi wa amboza katonda. Amusi agamba ya kulaba. Ama katonda wakulaba, asatu musatu wabili kufa. Katonda na yoke na jomutu, tayi nzakunda wako na maso, na asikaranga mulamu. Kozi mulamu kwekwari kunyumia. Kwekwari kunyumia, tukwara wa katonda. Mubila mi, kaya wakatonda, yokana nya, agiri mwenya, waka ama katonda mwoyo mwirele, tayi na mwili. Bala bachi. Mbobo wana ulimba kwa Bible. Yobele beriye, asatu mbili ya mbili mwenye, katona niko kubata kana ni Yakobo, cha Yakobo cha katonda, Yakobo na anyeza katonda, katona naka abantu ita, mbange mambie sala, goze chibuza, katonda atali na mbili, mbaku Yakobo ya kuata chini. Mbamunina, katindewa kambi kie, haoba haliku Yakobo ya kuata kana nani, ni katonda. Mbama nini katonda Yesu matula na duka. I'm going to go to the house. Yekwe kazi manje kazi basuna bembala katonda yekwe kawa nanga manje kati Bible yegambe yekwe ka gosomera kutula kaje yekwe ka bonze ye bembala kayo mpanne ka tetuja kuongera oba ase kubona msebe bona mukwale mara gire ko bwere amusi mwenda musa waka mukama nadoka